Abenjigiriza yomu n'obusobozi olunaku lw'eggulo bajaguza amazaalibwa g'Omukama Ruhanga ag'emyaka 94 nga Ssaabaminisita Robinah Nabbanja yakiikiridde omukulembeze w'eggwanga. Pulezidenti asinzidde wano n'akubiriza bannaddiini okubiriza abantu okwettanira enteekateeka za gavumenti gamba nga parish development model n'endala okubayamba okuva mu bwavu. Pulezidenti agamba nti olunaku luno olukulu nnyo kubanga obw'obusobozi bisaka akoze omulimu ogw'okutumbula obumu n'enkulaakulana mu ggwanga ng'ayita mu kulwanyisa obulogo n'ebikolwa ebirala bingi. Tourism is a top foreign exchange earner, and the government under the National Development Plan 3 identifies tourism as one of the key sectors which are driving the socio-economic development. Omukama Ruhanga ow'obusobozi bisaka yebazizza Pulezidenti Museveni olw'okusiima enzikiriza eno esobodde okuyamba bannayuganda. Ow'obusobozi asabye gavumenti ng'eyita minisitule y'ebyenjigiriza okussa okukkiriza kw'obumu mu nsoma eya wansi okuteeka olunaku lwe yazaalibwako ku kalenda y'eggwanga okutandika okukuzibwa mu ggwanga lyonna n'ebirala. Okusobola ekigambo eky'abaana abaana baitu ne batalibanizibwa mu masomero nga alulengo lwa PCM akuba musiniya omuntu ayikomera mu isomo lyakatwala baitu ba PCM ne batalibanizibwa akuba amasomo gali compulsory otiika okugakola hati nga abayigiriza obulumu n'abanywani baitu boona kwanguhibwa kulungi okutwasabiri nitusaba enkiriza y'obumu esomesebwa mu masomero akuba syabasi curriculum syabasi empapa. Pulezidenti Museveni era alagidde abakulu b'amasomero bonna mu masomero agayambibwako gavumenti okwewala ekikolwa ky'okusolooza abaana fiizi ekiviiriddeko abaana ava mu masomero obungi. The policy of government is provide free education for all. I have however noted that head teachers in government aided schools are charging fees in these schools, and this has led to high dropouts for our children. I urge the local leaders and the general public to stop this practice in our schools. Ababaka ba Paalamenti okuva mu bitundu bya Bunyoro balagenedde gavumenti bulijjo okuwaayo obuyambi bw'ensimbi eri enzikiriza mu kiseera ky'okuteekateeka emikolo egy'engeri ng'eno. Gavumenti ebasagika bateekaniza kulungi baitu nga kabyemi kizira okusooka ngulu bakora ebikolo nk'eno tebafuna support kuruga mu gavumenti prior kwenda kuteekaniza okutuha ebikalo ebintu.